Okujaguza olunaku lw’abakyala mu disitulikiti y'e Kalungu gubadde ku kisaawe kya Kiti era nga gwetabiddwako abakulembeze ab'ebiti eby'enjawulo, ebitongole ebyokwerinda, abayizi b'amasomero n'abalala bangi. Minisita Babalanda awerekeddwako abakulembeze ab'enjawulo ng'ebikujjuko bino bitandise n'okukumba ssaako n'okuyimba kw'abaana b'amasomero. Babalanda asinzidde ku mukolo guno n'akubiriza abakyala bonna okukomya okwenyooma kubanga bibaleetedde obuzibu bunene, kyokka nga nabo basobola okukola ebyo ebikolebwa abasajja. Abakyala tulina obuzibu. Ebiseera ebisinga abaana abawala n'abakyala tulowooleza wano. Abantu be basobola ennene, fa abakyala ennene tetulisobola. Ono era akubidde abazadde omulanga okuyamba abaana abawala okukolera mu nsi yaabwe, balekerawo okubasindika ebweru w'eggwanga okukuba ekyeyo kubanga bafuniddeyo ebizibu bingi nnyo nga n'abamu bafiiriddeyo. Mwagira abaana ab'obuwala, tube nga tutambulira wamu. Mwe mutali naffe tetusobola kubaawo, ate naffe wetutali tetusobola kubaawo. Minisita omubeezi ow'amazzi n'obutonde bw'ensi Aisha Sekindi era nga ye mubaka omukyala owa Kalungu District ategeezezza nga gavumenti bw'efubye okusembereza abakyala obuweereza obusinga ng'amazzi amayonjo n'ebirala bye bakozesa mu bulamu obwa bulijjo. Z'emisebere eriyo ku district ezitalina amasannyalaze kutuuka ku sub-county level n'effe ku byalo 2008 muzeeyi yasembeza amasannyalaze. Abakulembeze ab'enjawulo mu kitundu kino bennyamivu olw'abakyala bannaabwe abatafuddeyo okukozesa nsimbi za gavumenti okusobola okwekulaakulanya. Tulina bilioni 2.1 ku akawunti ya minisitule eza yuuti naye tetulina bayuuti bakozese kuba tebazisaba. Omubaka wa pulezidenti y'e Kalungu Dr. Pade Kayondo yennyamidde olw'abakulembeze mu disitulikiti y'e Kalungu okulemererwa okuyamba abantu baabwe ne badda mu kuzannya ebyobufuzi ebitabayamba. Tulabye omukulembeze batambula mu ate akasimu akamukubiddwa akavaawa, abamu bali kulimu kisimanyi oba moti zivaawa era abamu tebali wano lwabusimu bwavuze. Katusabe Mukama akongeremu emyaka bufukunya.